Merry Christmas buli muntu ahero ko wanyakuliriza Clouds FM no sobora kuja noranga business yawe ha radio ni yemu kandi bagenzi betu ba General Enterprises bandi basangwa na mbere hakabali community hall hanu opposite ya public library niba kugamba baina buli kimwe cyo kwetaga munju yawe na mbere hali entebe ne yokugwaika kugara hansi yekendeka kuimukia bainezo offices zinezo kwehindiro kagenda mu counter ko hayo kasika draw ko hindiro kagenda nyimo kongo kagaruka baina dressing mirrors na mbere kwemereka koleka maiso ne nyuma baina types za sideboards zona baina vitabu size zona na ezo kwetaga hamune mifalsi zazo baina mosquito nets baina TV stands baina curtains mu size zona oraba noenda kumanya bikiraho terha namba ya simu 0774 kinana na munana kinana na ina atano na ibiri rundi 0770m abiri na mwenda makumi abiri ananaina nosebera kubatera na namba yabo endi ya 0701 29 20 58 abo ne bagenzi baitu ba General Enterprises abo kusangwa na mbere hakaba hali community hall opposite ya public library. Kasenta kataito mu Christmas bonanza orange ne buchorange ne bwira orange kere kona orange byawe okwate nkumuti arabia ojorange duka orange hoteli orange obukatale orange fresh notunde bar notunde ngoye oresere byo mulembe notunda magali notunda motoka oja Clouds FM ojorange sente taito mugazango tuna spare ne bya masanyarazi notunde ntabero notunde kaito oine kanisa ijo tendereza ayi mukama naijuka notunda jokunya wene mbazi no janja baba notunda furniture ayaya notunda boarding ayaya masutu ga Christmas ayaya makanzu ayaya kana makoti mawe naijuka naba masimu naba hardware ayi mukama ijo tundo mwiri wa Christmas ukwate kigana cha sente egiyo Christmas bonanza nambero kwatira rupia hakiana na munana kutujezi tano Clouds FM. Nga tutambula okweyongera ogenda maso bano babayise God's Way workshop basangibwa ku lubiri awo wa Rukoto badiringa metal works oyagala enzijje za double ne single amadirisa againa type za design zonna gate ezislidinga neza shutter zonna bazina ebitanda mazongo todeka nebirala ebisukulumaawo bagambye bakuwa amadirisa agechi nabiro kubwerere kasitokola order enene bakubire ku 078 0M asatu musanvu asatu momwenda Maria Craft abatunda omugamba ebyanzi amajuta g'abagore n'ihembe n'ejjembe lyako ndoza ebibbo by'abagore endiro ezobulo mu size zonna ensawo eza craft ez'abaana b'amasomero ebitenji byabakyala ebirungi ennyo ewamu ne jacket eziri African jacket za swaga nnyo gendo zifune engoma mu size zonna ebinyege n'emicyenco balina craft opena zonna ebyobuhangwa byonna era nga basangibwa ku Lugadi Road Kitungi building bakubire ku 077 0319 oba 075 788 688 10 ojja kuba obafuna ku mbeera bwezityo aba Atlantic Electronics basangibwa ku Babiha Road Kisasara building badiringa mu solar panel ne battery zazo eza acid battery neza powder main switch mu size zonna cable ezebika byonna cable mu size zonna nezebika byonna eza masanyalazi power cables baina chandelier eza matarago teka mu njuyo oberengo yakayakana baina zipakoleta obebinike za masanyalazi trunking mosobolo kuyisa cables zo ngotambuza mu abaina amakolero industry ne walala ne waka okwewada wires n'abaana abatozi kwatamu amasanyalazi ngabakuba pass za masanyalazi bazina bikabyo ya gala extension cable bulb zonna bazina neziri rechargeable loka ezenziji bazirina era nga bagambye basomesa n'okuwayalinga era bagaba ne certificate ezikirizibwa ku nsonga ezikwatagana ne wayalingi mu ggwanga erya Uganda. Esimu 07
musanvu 0788 31628 ne 0700 14 08 nsonga bwe zityo. Abot lwaki abaawo tatambula n'agenda mu Taiwan? Atugende mu Taiwan tusobole okubanga nayo twekeneenyaayo munda mu ggwanga eriyitiddwa erya Taiwan. Ate China yo lyegamba ssebo muli matwale gaffe. Tuli mu Republic of China, bo we beeyita Republic of China, gye tumanyi nga Taiwan mundaawo. Era we tujje kenneenya Republic of China, Taipei kyekibuga kyabwe ekikulu kiyitibwa Taipei, naye ekisinga obunene kye bayita New Taipei. Bano boogera Fosam, Hakka, Hokkien, Mandarin waba China, Matishu, era nga basingayo ba China be baliyo, era Bahani aba China ab'enjawulo bakola ebitundu 95. Kati wali abayitibwa aba Hokol, aba Hakka n'aba Weshengeren abawakwawo. Bano bakkiriza mu Buddhism ebitundu 35, Taoism ebitundu 33, ebitundu 18 tebalina nzikiriza mu bitundu ebyo. Gavumenti efugibwa mukyala ayitibwa Tia Ing-wen, Vice President ayitibwa Li Ching-ti, Prime Minister waabo ba Premier Yesu Sheng-chang munda mu Taiwan. Era nga wetulaba Taiwan nga yo ekizinga ekyo kiba kyenkana square kilometers 3,600 mu 1,907 ze square miles 1,13,976 nga wawerayo abantu obukadde 23 n'emitwalo 56 plus munda mu ggwanga eryo. Era bakwata kifo kya 56 okuba n'abantu mu nsi mundaawo mu Taiwan nga bwe tujjekenenya, era nga bagagga okusinziira ku GDP yaabwe. Otandika okuvayo n'ogyekenneenya ebalibwamu obuwumbi. In fact wetubala eya PPP eba mukase kamu trillioni 1.276 naye nomino etwalibwa ku buwumbi 635 n'obukadde 547 munda mu Taiwan. Bwe tuyingira munda mu nsonga z'eggwanga erya Taiwan, sembeza omuzinda Labot munda mu ggwanga eriyitiddwa erya Taiwan waliyo nno okwegezaamu okugenda mu maaso, okwegezaamu kugenda kuba mu masekati g'abamarine okuva mu ggwanga erya United States of America nga bagenda kwegezaamu n'abasajja ab'amagye g'eggwanga erya Taiwan oba beetwala nga independent state aba Taiwan. Era mu wiiki eziddako tebatutegeezezza lunaku lutuufu kubanga bino biri ku Defense Department ya Taiwan. Mu wiiki eziddako okuva ku eno nejja bagenda kubanga balondamu olunaku lwe batandika, era nga okwegezaamu kuno kw'amagye bagamba kwa nkizo mu bitundu bino n'eggwanga lino. Naddala we tulaba nga amawanga gano America ne Taiwan diplomatic relationships zaabwe oba enkwasaganya zaabwe ez'ekikungu zibadde nga ziri ku level ya wansi kubanga babadde tebakwatagana ng'ebyeddayo paka mu 1979 Ronald Reagan yalangirira n'agamba ye atwala principle eya One China. Taiwan is part of China. Ne babeera nga kati Taiwan nyivu tekwatagana n'Amerika naye kati bazzeemu okuddamu okwatagana. Okusinziira ku information evudde mu Defense Department y'eggwanga erya Taiwan, basojja ba America bajja bakola training eziri consecutive n'amagye ga Taiwan. Bajja kuba mu field eya tactical attacks, engeri gye basobola okukola okwegatta ne bakola obukodyo obw'enjawulo mu kulumba ebyombo, okuba submarine, okuba zi destroyer, okuba amaato aircraft carrier, okuba
fighting boats ezo ziriko emundu n'amaato gonna ageetagisiza ddala ebyokunyanja engeri gye bikubwamu kubanga yentiisa China gye bataddeko kasaba mala okupafectinga tactics zino China ejje kuba bajja kuba nti balabika beetegese. China egamba ezo drill tezijja kubaawo. It cannot happen. America okola drills ne Taiwan. China egambye tekijja kubaawo oba baagala oba tebaagala. Anti katutandise political drama tugenda kuba tumwekenneenya. Exercise zino Taiwan egamba bagenda kuba bakolera ku base zaabwe. Naval base eyitibwa Tishoying mu bitundu ebya Kaisho Shiwanga. Banatulumya n'ennimi Kaisho Shiwanga gye bagenda okubanga beegerezaamu ku naval base. Majje galina base yago ate nga bakumazzi kitegeeza baba ku lubalama. China bagamba it is impossible. America tebagenda kuleta boots ku traininga n'abasajja bano mu tactical defense tuzise defense tactical attacks ku byombo ku maato n'ewalala. It is unacceptable mu mbeera bwetyo. Era mu butakomaawo China okutegeera nti ekitegeeza neddamu ne kiriza submarine endala 3 okuheadinga mu bitundu ebya Taiwan mu strait eya Taiwan neri mu buvanjuba bwa Taiwan neno Maserengeta gye basuubira ebyombo bya America gye birina okuyita basojaabo kuba ba marine balina kugira ku maato. China eteezeewo esindise submarine teri kusala. Ne batakoma okwo President Xi Jinping n'alagira destroyer 4 destroyers zigende okwetoloola ebitundu ebya Taiwan. Balinga ba dispatchings to take over Taiwan bagisazeeko navale in a naval format mu buvanjuba eno ku strait gye gatta ne China neno gye basuubira Maserengeta okuva mu South China Sea jukira olwedde bateegayo kati basuubira America gye balina okuyita yonna bateezeeyo. Are we ready okulaba olutalo oba tuli mu political drama nga bwe muyise? Political drama tugenda kuba tumwekenneenya. Mu 2018 United States of America ne Taiwan bavaayo ne basayininga ne batandika okukola endagaano n'okwasaganya okuli diplomatic okuzijja nga we zaali zigongobadde nga zakwambaga mu 1979. United States of America neeyisa etteeka erikkiriza abatuuze baayo nga America okusobola okusaabala batravelinge bagende mu Far East ne mu Taiwan babeere nga bakyalayo luli balinanga kufuna authority n'okufuna visa ogendayo olina kuyita mu China. Kati teweetaaga kuyita mu China ogenda direct paka mu Taiwan visa free mu mwezi oba mu mwaka gwa 2019 nga gugwako amawanga agabiri gatandika okukomyawo omukago ne bagutwala ne ku level ey'okuteekawo consulate embassy. America oteeka embassy okurecognizinga Taiwan munda wali eri ne Taiwan okuteeka embassy yayo mu China nga kiraga egenze nga independent state. China ebyo byonna ebadde ebivumirira ng'etegese kunyagulula. This time submarine 3 destroyer 4 bas drill ezo zinaabaawo oba drill ze zinaaleetera China okulaba ng'ewamba akazinga kano militariri kuba bakwetoloza submarine 3 muganda wange ogwo guba moto guba muliro gwennyini. Omwaka guno nga gutandika mu mwezi ogwokusatu administration ya Donald Trump yeetegeka era neetegeka ekiwandiiko n'ekiwaayo era neyamba okusayininga etteeka lye bayita Taipei Law. Etteeka eryo erikwasaganya Taiwan ng'ekigendererwa kyakubanga bateekamu bapatanazi ba America bonna mu kuwagira Taiwan ng'eggwanga okuginyweza nga yo ebeeko byekola nga eggwanga eryetongodde eryakazinga era erijja ng'okwatagana na America kwesaba eteekeko base eziwerako nga 3 ebeere ng'esobola okuba nga China kati egyetoolodde buli wamu egineutralizing. China tekkiriza America kuteeka base awo, bayinza okujja mu drill ne balemera awo.
kati omukwano guno gutandise okujja masekati ga America ne Taiwan gudze gutuukidde ddala ku levu ey'ekinamagye nga Pentagon ewamu ne units zaayo oba ebitongole Pentagon bye approving ebikola ebyokulwanisa ebizimbira n'amagye ga America babadde nga batunda ebyokulwanisa eby'amaanyi nga babiguze eggwanga erya Taipei oba erya Taiwan. Omwaka guno muno nga tetukomye okwo tulabye zi fighter jets, tulabye drone, tulabye zi missile, tuzze nga wano tubyogera zi harpoon ziki baziresenga ne batakoma okwo omuwaatwa mungi ogwa missile system nyingi ze baleese era nga bazirese mu defenses ez'eggwanga erya Taiwan okwekuuma ku ggwanga erya China. Defense systems ezo nagamba bwe bazireeta balina okuleeterako ba expert okuziperfecting engeri gye zikolamu engeri gye ziperforminga ate kasita aba Taiwan bamala oziyiga baba basobola ozikozesa kati olina kujja mu stage eno China oba onaatwala nga tebannaziperfectinga. United States of America eyimirira mabega wa Taiwan gye stadde kuuli era nga kino ebanga esindika sigino ennuŋŋamu n'okulabula eggwanga lya China bawoninga Beijing nti singa akazinga kano aka Taiwan kafuna obuyambi obujjudde full support okuva mu gavumenti ya America era n'okubanga bafuna okufuna partnership eya military maseka ga America ne Taiwan China n'ogezaako okulumba oba olumbye alayi owaki owa America kati eba tena kyakola muba mugenze kulwana kyesimanyi oba America eba eri ready kuva ku bwa superpower kubako kayinza oba nakakatego simanyi tugenda kubyona kubyekenenya naye kati tuli mu political drama. Government ya Taiwan ku side eri endala naye eri mu kusindika sigino za kigalo eri ensi ogiraga nti America ne Taiwan tuguddewo essula empya mu nkwatagana zaffe era nga twewogomye ku gavumenti ya America okubanga yeetwongera okutuwa ebyokulwanisa kuba tujja sayininga diiru zonna sente tuzirina tubeere nga tukola ki tuteekawo nkugambye Taiwan ngagga kati China obugagga obwo bwonna ate nga abaliyo ba China bennyini abahani ba Xi Jinping lulimi lwe lumu ne bagamba nedda sevu temujja kwekutulako mu mbeera bwetyo. Taiwan egezaako kuteekawo kulaga nti ebyokwerinda ku matwale gaayo ne ba civilian abantu baayo n'ebitundu nti biri safe from aggression. Ku side eri endala balaga diiru ezo zijja bazisupportinga joint military cooperation era mu kwegatta okwo kw'amagye bagenda kuba mu field eya surveillance intelligence n'okunyweza defense capability n'okuteekawo eddembe mu bitundu ebyo. China egamba akuna drill tezijja baawo kati era gavumenti ya Taiwan etandise okubanga esaba America eteeke base eziri permanent mu Taiwan. America eyagala 3 tikasita zibeera waawo ezo zibanga deterrent effect singa China eyagala kubalumba okolako military action ebe egenda kuyitana mu bases eziyitibwa ez'Amerika. Kati China omugezi ng'onaatwala mangu don't accept them tobakkiriza na kuteekawo base ezo tokkiriza kuteekawo base ezo n'omulundi n'ogumu era mu mbeera bwe zityo. So kati China egamba baaba tetujja kkiriza amagye ago kujja ate tugenda takinga over. Kati is China ready okulaga military might yaayo egenda kola nga Russia ewambe ku Crimea kubanga submarine 3 olwono luba lutalo destroyer nya kuba kye zikola zikasuka miso zikasuka ki zi interceptinga zibako basoja ababala abasigadde kuba zino wezimala okukiryalinga amalala amagye oleeta either mu bango bogayisa kuki ku converti ne frigate ezibasitula. China is ready okulemesa drill ezo kuba egambye tezijja kubaawo oba ki. It is not going to happen. America tegenda kwegezaamu na Taiwan
are they ready? Kati engeri gyali political drama awo ne tusalirawo ne tugenda mu America direct. President Donald Trump nakola decision era wano ekyokusalawo nagoba defense secretary we Mark Esper kirese okweraliikirira kirabika apulaninga kola military move mu wiki ezisembayo nga ali mu yafesi era nga obukulembeze obupya bwataddewo mu defense department butambula naye agobye Mark Esper gwalese is a yes man kirabika Trump ayagala kola military move ayagala gikola kubanga abadde ayinenta China eyo buli kaseera badde mukubya omutwe economically emukubya omutwe kati nga to cap it down you have to show them militarily nene militarily abasajja abahanisi bangu kati agobye defense secretary Mark Esper he has been too slow obongo bwe ramu ali wansi tapikinga mangu. Trump alese omusajja gwe bayita Christopher Miller abadde director owa National Counter-Terrorism Center kubanga anenya China okubanga sponsoringa terrorism nga wanenya ne Iran kubanga China fundinga Iran mu mbeera bwekyo n'atakomaawo China ebadde terrorist mu financial terrorism ne walala kati alese wa National Counter-Terrorism Center Christopher Miller ajje abenga acting defense secretary kyokka kyakikoze na bypassing amateeka nga gwe galina okuba mu ggwanga erya America kubanga normal practice yaabwe eyokuba ne second in command mu Pentagon second in command yadda mu kifo ekyo kasita akigenda mu temporarily singa kifuka vacant bwogoba defense secretary kati amuliko vice defense secretary yatwala ekifo ekyo ne Trump abypassings naletowa National Counter-Terrorism era nga ye yamuwa ekifo ekyo Christopher Miller namuinstolingawo yes sir tasoka ku evaluatinga kati katemba atandise wano yafes omusajja agivaamu ayagala givaamu nga alwanye ayagala givaamu nga akoze atya okulangirira kwa Trump kuno kwasoose kuyita ku Twitter nagamba Esper has been terminated olulimi engeri gyalukozeseza terminated agiddwawo oyo takyali mu system era nagamba Christopher Miller yagenda okubanga ayina immediate control yagise amangu eddala okontrolinga Christopher Miller yamaze oluvannyuma lw'okuyisaawo ebiwandiiko bya president Christopher Miller n'avugirawo emmotoka n'ayingirawo mu Pentagon era olwatuuse mu Pentagon bw'ati n'atandika okubawa guidances n'atuŋŋaanya workforce ya Pentagon nkugambye abakozi ba Pentagon abasinga teri yali agitambudde n'agimalayo gyetooloola yonna era abasinga bamanyi we bayingirira ne babuliramu the hugest office on the planet yesinga obunene yafesi ku planet eno nenne waliwo Obama we yali agenda yabali bamutwala ne babula ne bagira sawa nga bbiri bakyabuze gye balina okugenda munda omwo okutambula flowa emu ogyetooloola flowa emu ogyetooloola yonna oba weetoolodde kilometers 5 kati bala stories meka waggulu 6 ezo mu basement wansi nga tozibaze kuba bo bazimba nnyo mu basement waggulu 6 mu basement waliyo nga 6 nayo tosobola teri agimanyi yonna kati omukulu olwatuuse babamu n'obuzindaalo obwo bubategeeza mwenna n'abagambirawo continue mwenna mwongere ogenda mu maaso ne missions zammwe without change temukyusa naye instructions zenja okubawa nga zivudde ew'omukulembeze tulina okuzekisekyutinga kuba ziba orders eza president tezisobola kuba nga zikola ki nga zigaanibwa White House emabege badde ng'etegeeza ng'ebigambo bifuluma nti Trump alabika agenda kufayalinga ba several officials okuva mu national security era abasinga oluvannyuma lw'akalulu ali mu kubagoba ku nsonga eyo ku Esper
n'agambibwa ddala okuba ng'ovudde kugoba espa Trump ono abadde munyiivu ne ku director wa FBI, director wa Federal Bureau of Investigations, forever bothering individuals abaddugavu bagiyita oba Federal Bureau of Idiots. FBI, Federal Bureau of Investigation, abo bafeds mu America bazibu nnyo, teri atabatya kuba yo CIA etekirizibwa cooperatingira ku ttaka lya America, erina cooperatinga outside wekyo wano nebawo ne besi zaayo naye terina kukwata kuba America kubacunya bikola ki abo FBI yebakwasaganya Homeland Security baba banjaga DEA baba babyakulwanisa ne bateeka mu ATF alcohol, tobacco and firearms CIA okucunya kwayo naye era ebacunya mu nkukutu kuba safe houses ezirina kati ng'anyigira Christopher Ware director wa FBI obuta investigatinga balabe be ku byobufuzi eri tiimu ya Biden's oba ya Biden n'atakomaawo era munyiivu era mutwakaavu nnyo eri director wa CIA ayitibwa Gina Haspel okuba aluddewo era yalwa okuta ebiwandiiko ebyali classified ebyali bikuumiddwa mu nkukutu ebiri classified ebya campaign eza 2016 nti singa yabita mangu bino ebyokugamba nti Trump Russia ye mulani ngagira ki nti byandibadde biraga omusajja sitali ku Russia ali ku America kati ono nalwawo bita kati abantu ne basigaza kiri mu bwongo ebiwandiko nga tabitadde omusajja ne bamuzinga akalulu tuvola bakukuluma kaddemu kabalwe paka nga 8 mu December kati ne Gina Haspel awulira amulinako obuzibu era naye ayagala mufa yalinga nga tetunayingira mu kalulu. Trump yavaayo publicly n'agamba nti njagala kubanga nteekawo embeera ey'okusika amagye gaffe aga Amerika abasirikale abawerera ddala 4,500 bave mu Afghanistan by January babe nga bali waka oba Christmas ebasange waka Thanksgiving n'ebirala nga we bitambula Christmas feri abaddugavu tuba tukuza kwanza njaji basomesa fe tulina kuza kwanza yetujofo kuza si ebyo kati nga kyayagala embeera eyo amagye gajje era emabega n'avaayo n'agamba alina n'obusobozi okuwithdrawinga force ya America amagye g'Amerika 500 abali mu Somalia baveeyo bese ezo zigalwe tajja kulwana ntalo z'Abafirika n'okwongera withdraw ze yakola n'ajja amagye mu Syria abalala ne basigalayo nga bakuuma amafuta fo kujjayo fo economic interests naye nabo nga awulira ayagala nabo baveeyo kye babbye kijja kuba nga kimala kati kinaba kirambulukufu. Trump atandise okupimapimamu amagye ayagala gakomewo ayagala gasigaleyo ayagala kati tekinaba kirambulukufu akyaweyinga ku move ezo bwezityo era emabegaawo abadde nga ali frustrated nga munyiikaavu olw'okuba nga Pentagon ebadde eremesa ebigendererwa bye ebyokukomekereza entalo za Amerika empanvu eziri busukka buziba yazita long running overseas wars ezitagwa era nga alaba mu wiiki zino 10 ezisigadde kalabika ke kayinza okuba akakisa ke ak'okutuukiriza ekigendererwa kino okuleeta amagye ewaka oba okuba nga akola embeera ey'okuteekawo olutalo agende nga naye alina kyalwanyi ate kasita aba nga alwana aganyabo baba tebajja layira abasigala nga yakyaliwo kuba olutalo aba initiatinze aba alina olumaliriza kyenagamba di Roosevelt okufuga America ebisanja in fact byali bina ekyokunamu yafiira eyali vice president we Truman n'afuuka president yo Truman ye yasuula bomu ku Hiroshima ne Nagasaki naye kano kadi Roosevelt kali kasajja kalina polio ebisanja 3 bina ekyasooka ekyokubiri balwana ekyokusatu balwana you cannot vote temusobola paka we yafa ate waliwo ekifaananyi Secretary Roosevelt yasinkana ne Hitler bulungi nnyo mu train ne basisinkana ne bateesa ku nsonga eyo falsifying abajju n'okuteekawo entalo zaabwe to forge home for the Jews
so mu ntalo ezo bwe zityo kati singa aba alwana aba alina okusigala paka olutalo olusigala nga terukyali lw'amaanyi newe luwa nti lw'amaanyi miso zitambula amagye gakuba gakola ki balwana si bino nti bali mu Afghanistan. That was not a full scale war. Full scale war yeringa we bali bakatuka mu Afghanistan ne mu Iraq. That one nga oli masekati awo you can't olina okumaliriza kyotandise kati nga commander in chief Trump asigala nga ya controlling a military decision paka Joe Biden nga alayiriziddwa emisana ziba sawa 6 mwe bamulayiza nga 2 January eno tuba kumpi mu sawa meka erya kiro nga alayirizibwa kati kitegeeza military decision zonna yazirina no baba babulayo sawa 3 okulayiza oli Trump aba ne military decisions kubanga oba balina bavuga bajje paka ku capital bayingire mu capital naje basooka ne basaba ne bajja ne bakwata kwero Bible olwa Abraham Lincoln kwe bakwata nga Bible lwabo olwo bagira bavaayo ne bajja paka maso capital ne balyoka bayimba ennyimba zaabwe donko bonko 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 byanse mwanse mwebyo ne bikubwa bagira kwaya ne ziyimba ne balyoka bali organizing abaliwo speech ne ziweebwa president n'alayizibwa n'alayizibwa olumala okulayizibwa mukadde najibwawo jukira wa president bonna babaleeta naye kati oli Bush senior yafa Bush yafa kati Jimmy Carter wali baba bajja bamuteeka waawo baleeta ono Bush omukadde ono omupya Obama Reagan yafa abo bonna luli balinga babaleeta era balino baleeta mu mbeera yonna babeewo olumala ono abaddeko Trump baba bakujiza waawo weweka family yesigala mundaawo ku capital gwe ne bakuvuga paka ku omanyi bogenda ku White House totwalayo bigoye byo ngenze engato zange zo mbadde nzagala nnyo mbadde suti yange ogundi ya jimpe byote ku White House totwalayo ngoye ogenda nga bwoli ku lunaku lwolayidde ate suti ya Secret Service be bagikuwa nga bwogenze bwotyo ebisigadde obisangeyo n'abaana bo sinti ate kanti kenki era mu mbeera bwetyo Obama kye yakolawo abaana bo genda ne katoyi bugundi bupapi obubwa akabwa kato naye wasigadde ne woba ovaayo bakuvuga nga president ono wagenda munda mu conference hall eya Capitol Hill abali mu kuwendo singa basayininze bawadde ebifo Secretary of State muwadde ono mpaddo ng'asayininga gwe bakuvuga ne bakutwala mu White House no sayininga okusayininga okusembayo tokkirizibwa genda mu situation room tokkirizibwa osayininga kusembayo ne ku kifaananyi kyo nga president signature yo wogiteekako ne bakiwanika olumala Secret Service nekufulumya paka Anderson's Air Force Base ewabeera ki Air Force 1 ebeeto kuta family yo jogisanga ku Air Force 1 ne bakutika paka mu state jovamu Trump baba balina kuleta paka New York baba balina muleta paka New York paka olutuusaawo bamuvuge paka ku Trump Tower oba bamutwale watadde conference y'abalonzi be okubakakasa nakola kino ne kino obukulembeze bubadde webuti ne webuti toddamu ku lweru era ekusitula olweru olulengera noga akayumba ako ofuluma nga miso ziraba ziri waggulu wali eri nange kati noddayo ku njuyi etasulako miso waggulu etasulako ki ne balyoka bakwaloketingira abalina okukuma ebbanga lyonna mu mbeera bwekyo ke kaseera nawulira Bush ng'agamba kikyosinga okumisinga nagamba mutuufu amisinga Air Force 1 nagamba ku Air Force 1 abasigadde ng'ogyeko president abasigadde n'ebyokulya mubisasula mubigula buguzi oba gwa advisor wa president okujjako ye ne bapiloti be ne abasigadde muba neyo token
coin gye muteekamu ngera ne mu White House. Basajja bano ino bigula naye otuuka wano mukulembeze anyway bakuba Abafirika tuyina emmere. We can't kutuuka ku level eyo. Kyobula aba bafumbira waliwo bo buchayichayi bwe banywa eyo ku State House eyo ate bo babwabuwaze. Why? But Democrats abo emabega babadde bawana nnyo Mike Esper ono olw'okuba nti abadde reluctant yagaana okuleeta combat troops mu kwegugunga okubaddewo okwokutta abaddugavu, racial justice ng'esabibwa emabega. Trump ng'agala baleete National Guard n'alabula n'agira n'agamba nti era Trump kirabika ayagala kwetaaga mukulembeze ali yes man mu Pentagon. Nancy Pelosi ono nga ye speaker wa House ono mukyala Democrat ya initiatinga Trump ono impeachment neremesebwa. Nancy Pelosi abadde watabu nnyo ku ssajja kyaffe kitwa abadde akiyisa bubi nnyo mu mbeera yonna. Yavuddeyo n'agamba okugoba kwa Secretary Esper kitandise okutuleetera obujulizi obutandise okutweraliikiriza. Kirabika President Trump alina ekigendererwa ky'okubaako kyakozesa mu nnaku ze mu Jafeesi. Alabika ayagala kusiga kavuyo mu demokrasiya wa Amerika oba okwetoloola ensi. Nancy Pelosi wagambye naga Trump tulina okunoonya engeri gye tumusitopinga. There is no way gye musobola omusitopinga. Temujja kutuula mugambe mu impeachinga, temujja wali the guy is wali konna kaabala tujja batukalaba. Kati ba officials aba Pentagon ne ba Democrats nabo bavuddeyo ne ba former abaliko mu Pentagon be yagoba bavuddeyo ne balangirira bubi ne bavumirira okusalawo kwa Trump ne bagamba nti acting defense secretary okuva nga ava outside mu department eyo ya defense kino kirinza okuleetawo kaavu okukka n'obunkenke ku nsonga za national security singa wabawo crisis kuba abadde tali mu Pentagon tamanyi nnyo nga bwe bitambula. Singa wabawo kati olutalo just in case aba protocol tazitegeera abatanazimanya America baba bagenda gikuba bagiwangule. Kyobula obusajja bwabateeredde eri submarine 3 ne bateerayo destroyer 4 oleeso ono omusajja si mu bugumyeko mu mbeera ez'okutegeera aparatasi yabwe mu Pentagon nga bwetambula. If you declare yawo oba ogenda funa obuzibu. Kati omukulu gwe bayita Jack Reed ono nga Democrat wa kuntiko ku Senate eya Armed Services Committee era nga retired officer mu magye yavuddeyo n'agamba ekyokufayalinga Secretary of Defense mu wiiki ezisembayo za administration yono kirabika kivoola ebyokwerinda era nga kaseera kazibu nnyo kano nga woofiisi y'omukulembeze ebe n'atera okuwaayo obukulembeze wabawo challenges z'amaanyi kyetaaga balina expertise mu national security ne defense be baba ba headinga department zino aleesa omuyabayaba gwayagala alabika okozesa ensobi kati ne bali abalabe baffe basobola otukolako advantage kuba chain of command is bogus mu kaseera bwe kati. Mu interview yakoleddwa nga tanagobebwa omukulu Esper nga tanagobebwa yasuggestinze n'agamba anaamuddira mu bigere ajja kuba musajja oyo ajja okuba nga atambula n'ebya Trump tabuuza naddala ku by'okukozesa amagye tabuuza. Trump kasita amugamba kyekyo have ordered era balina olupapula baluyita military times mu America olwo lukabalinga by'amagye byokka era kopi ezo ziba n'ab'amagye be babyogerako naye era tuzifuna ffeeno mu magezi. Esper n'avaayo n'ategeeza olupapula olwo n'agamba oyo ani agenda okujja emabega wange agenda kuba nga he's a yes man era kuweerwa ekyo Katonda atuyambe. Okweraliikirira kutandise okubaawo mu nkyukakyuka mu bukulembeze bwa Pentagon era okweraliikirira kuno mu nkyukakyuka eno eri abrupt kwaleetedde amawanga agalina omukago n'Amerika okuba enduulu
era n'okutandika okweraliikirira kuba gwe baleese tebakwatagana naye tebamanyi komandi nga bwe zitambula babadde mu drills nga tabiriimu ebya Pentagon tamanyi drills zino bazikola we bati zino bategeka bino alina okusooka okuyita mu manyoze nene okubyekenneenya mu kaseera akatini singa wabawo bato kaba kaweddemu kati General Makamire chairman owa Joint Chiefs of Staff n'akwatirawo essimu n'akubira ba counterparts bonna ba chief of staff abali mu mawanga amalala overseas n'abakakasa nti amagye ga America gasigadde gali ready era nga tebali affected mu kavuyo akali mu Washington kuba political drama asusse. Lawrence Cobb ono nga senior official yali akola mu Pentagon n'agamba muganda wange kya Trump okusalawo kwa appointinga Christopher Miller na bypassinga deputy defense secretary ayitibwa David Nokushit. Kino kirese sigino eyetabwe nnyo kubanga oli waba mu firelinze deputy defense secretary David Nokushit yabadde alina okutuulawo. Kobu n'agamba eno message ekyesindika okwetoloola ensi yonna. Trump alabika agenda kwongera okola enkola ze ezikyankalanya era mu buseera ebitini bino wiiki 10 zasigaza mu office ayinza okukola ebyobulalu bingi era n'agamba usually ensonga bwe ziti olina okuleka namba 2 mu kifo ekyo naaba nga yatekinga charge toleeta muntu kuva ate mu agency ndala kuba ebyena abatabimanyi. Trump akolera ng'ebya President Museveni leeta minister Basaida Bumba abagwa ekibalo ne Kamasi n'ogamba oke mutaddeyo akwalagane n'abeeyo wansi ku finance n'oleeta oli tamanyi na mannya ga byennyanja bika bye tulina bikulira bbanga ki n'omuwa ministry ya fisheries n'oleeta oli wadde waabwe nabo balunzi tamanyi lifestyle y'abali eri aba nomadic pastoralists abakalamoja biki n'oteeka eyo ate headquarters ekitebe ate noziteeka e Kampala ate ministry eyina kubeera eri. Kati Trump ankolera enkola eyo yennyini ne baleeta tumuwadde IT bwe bamuleeta n'abakoba lwaggulawo Twitter account lwakuba nti abadde mu poliisi nti ajja bayamba okunoonya cyber crime mu abakola bukatuni ku president mu campaign babayigge babalyewo kyekimuleeseza naye she's ignorant about IT n'ateeka eyo. Kati enkola yeeyo kusuula kyobola eggwanga liba teritambula kati kyekibadde kinjagaza Trump ebintu byonna abadde abisudde poliisi agisudde katoleeta muntu wa agency ndala era Cobbs ono oba Lawrence Cobb yali official mu Pentagon asajja abazibu ba propagandist ennyo n'agamba eyo ebadde replacement ya nti mulimo oba ayina obusobozi mu military service yabadde yeetaaga tegete tukimanyi. Oyo musajja gwe balese Christopher Miller oyo mid-level special operations officer kati ndowooza owulira ali mu yafesi mid-level si high level wabula mid-level special operations officer yali mid-level special operations officer nga naye waliwo abamuli waggulu eyalwana mu Afghanistan ne Iraq nga tanali talinga kuva mu magye mu 2014 wabanga ali mu lutalo olwo nga special operations officer ng'olutalo mu Afghanistan bakyalwana ne mu Iraq nga bikyabalemye okumaliriza ekitegeeza is not a good expert in winning wars. Kati womuleeta no initiating olutalo era muyinza obutawangula mu mbeera yonna kyobola luli Trump oluvuma lwa myaka mingi either mulese kujjayo magye agakomyewo ewaka na kudeployinga wano mu begugunga mu America mu baddugavu ki kati ekimuleseza tetuli mu kukubamu etoki nga twekenneenya. Oluvannyuma omukulu oyo Miller yasavinga mu Pentagon nga yaliyoko mu Pentagon yakola nga deputy assistant secretary for special operations deputy assistant secretary ow'ebikwekweto ebiri special. Oluvannyuma Trump we yajja n'amuappointinga ng'amaze okutwala yafesi n'amuwa yafesi eya counter terrorism center era nga ekyo kyekimu ku mikutu ng'eja DIA Defense Intelligence Agency CIA aba counter
Cointel counter intelligence community je yamuteka muba intelligence bamwambala busuti abo kati mu appointinga omukulu oyo Christopher Miller Trump alabika alinga apialinga alirayinga mukubanga amateeka agamu oba agewala oba agakola ki federal laws kubanga wetusubira mu government ya America baina statute efuga mu mateeka gaabwe efuga engeri jojuzaamu ekifo naddala nga okyaplayinga mu defense department. Statute eyo eteeka likkiriza president okuappointinga acting official abadde akola ne bamwa appointinga okujja mu kifo ekya cabinet kasa kibanga sekinoomu oyo already asavinga mu mulimo ogwo ogwetaagisa okubanga senate ye confirminga abadde mu bya defense yes ne kati byalimu nti awo bamusobola omukkirizisa kati senate eyo Trump abazanya akakodyo naye ayise eri mu mateeka kuba ali acting ate nga ali mu mirimu egyo bwegityo kuba Pentagon byekwasaganya its war office. Senate ya confirminga Miller ku kalulu era on a voice vote batukiriza ai mu mwezi ogw'omunaana ne bamukkiriza abeerenga yakulembera counter terrorism center era we babanga bamulonda ne bamukonfirming okubanga akulembera counter terrorism center kimufuula okubanga akkirizibwa okutekinga over office nga acting secretary ku agency endala eri separate kubanga senate yamukonfirming nti alirigebo katoina wogamba bamujja batya mu department eritali in line of duty senate teina wekijjayo teina wekijja kuba bamukonfirminga mu gw'omunaana era we bamukonfirminga kitegeeza alirigo okuba nga asobola okuba nga agenda mu office endala. Kati wetuvaayo waliwo etteeka eddala lyetulina okwekenneenya bwe tunootinga waliwo etteeka erivaayo ne lispecifyinga ku nsonga za deputy secretary of defense erigamba weriti deputy secretary of defense mu mateeka ga America shall act for and exercise the powers of the secretary when the secretary dies, when the secretary resigns, or is otherwise unable to perform the functions and duties of the office. Galigama nti omumyuka wa secretary of defense yajja kubanga acting exercising amaanyi aga secretary mu biseera secretary of defense bwafa oba resigninze oba nga takyasobola kukola mirimo gye mu yafeesi. Kati tekiri kirambulukufu oba statute eyo applyinga mu nsonga zino bwe ziti Trump nga wakibakubyeko. Era waliwo emabega bwe tulaba deputy secretary of defense eyakabeera nga ali confirmed by senate oyo David Nokushit. He was confirmed of recent yabadde alina olaki era is supposed okubanga acting secretary mu bikolwa singa omulimu ogwo gulaga nti ekifo kya secretary kiri vacant okujjako nga amateeka gavuddeyo ne gasingibwako ku statute endala eza federal vacancy mu mateeka g'eggwanga erya America. Naye mu nsonga eyo Miller aba valid choice nga we bamuleese kubanga abadde naye yali confirmed by senate emabega. Kati waliwo bali endala eyandibadde eremesa appointment ya Miller mu mateeka. Eremesa omuntu yenna eyali asavinzeeko nga officer mu regular branch yonna ey'amagye ga America mu myaka 7 waba abaddeyo mu myaka 7 tasobola kufuuka defense secretary. Kati ono Miller yava mu magye mu 2014 kyokka tekiri clear oba restrictions zisobola okuapplyinga. Kati balego expert ne bategeeza statute oba akawaayiro kano tegavaayo ne kawola masekati between appointment eza as acting
oba permanent secretary kuba yatamulese as your permanent secretary amutaddewo as acting kati statute eyo teyawula nti aliwo akolanga kuba asobola omufula acting paka ekisanja kye wekiggwako nga tewaliwo ti ali permanent mu mbeera bwetyo so kati etteeka lisobola okubeera waived ne ligibwawo naye nga senate yokka yekirinako obuyinza kati Trump aleese omusajja we w'entalo yes man gwe twalaba mu Afghanistan abachina olwabitegeddeyo kubanga ne balangirira drill zigenda baayo olwabitegeddebo ne bateeka submarine wansi kati obutakomaawo okwongerera ddala obunkenke Iran olumaze otegeera ensonga ezo neryokeeta Iran neryokeeta emaze okutta ekibuga kiramba wansi. It's an underground missile city etadde neraga ku bifaananyi ebyekibuga ekiri mu ttaka eyo mu nsozi mu ttaka kibuga kya miso zokka underground missile city bamaze dokita aba Iranian Revolutionary Guards Aerospace Forces base eno eringa is an underground city eina network emikutu ejja 5 nyingi ezigattako nga zonna ziri mu design z'abasajja bana ba Iran nga miso ezirimu they are liquid fueled mulimu medium range ballistic missile mulimu zino ze bayita emand eziri omu miso ndaba wano muganda wange abasajja bazita nyingi ziri wano nyingi mu ttaka eyo wansi nzibu segwa mulungi ogusoose Iran okuta miso bweziti okulaga nti ezina ena bases eza miso nga ziri underground era nga images ziraga emikutu egiri secret jotamanya nti gino gifulumirawa etegeza miso basobola zivuga mutake eyo tomanya waje bagenda fulumira oba bafulumira mu ddwaliro oba mu public school ne bazironki kati toyina kumanya oba mikutu gifulumirawa era nga kuliko ebisobolo zitambuza miso zino amangu n'ebifo gye babitereka launch holes era nga kino bakiragako ko emyaka 5 emabega nga campaign zitojera nga Trump ayogera bubi ku Irani nuclear deal mbi Irani neziraga this time ezemu neta ate zino eziri advanced awo nempitako ku website y'amajje g'abasajja bana abarasha omukutu gwabwe oguyitibwa Russia baguyita Russiaskaya Gazeta kati ku Russiaskaya Gazeta Russia ne balipotinga ne bagamba tekinamanyikibwa oba tanezo zisobola okuba nga ziri capable withstanding a nuclear attack singa basuddeko zisabyalo naye zisobola okubanga bino ebyokulwanisa ebya bulijjo ebiri convention tano oyinza obutazikuba kuzikutula zijjawo oyinza obutazikuba zikutula zijjawo ziraga ziri nkambwe munda mu ttaka eyo ezo zonna ne bamala ne bazita kati eyo yonna bitunulidde Trump ogenda naye naffe tutaddewo kino ogenda abasajja submarine bazitadde eri kati choice kiri eriye wajagala okuzanyira mu war theater kuba abasajja babano bonna balaga betegefu basajja betegefu toyina Bungereza wano naye Abbott ojaba dictator onaba toyise mu masimu g'abantu mu bibuuzo bino. Hey Grand Abbott, thanks for the program. I want to know how many Gaddafi children are still alive now. I'm a country boy Suji. Muwala wa Gaddafi waliwo oli omutabani gwe bayita Hannibal kuba yagenda ne mukazi wa Gaddafi ne oli omuwala Aisha oyo Hannibal yali muzanyi wa mupiira then waliwo ono gwe bali basibidde mu Zinetan mutabani wa Gaddafi ne bamusalako gyali mu Libya oyo mwali juzi nalinda bane interviews ku RT news sajja bagira bamusalako obugalo ne bamukira bali bamukwatiddeyo mu Zinetan mutabani wo omukulu so fa abaana basatu ne bamanyikiddwa okubanga bali alive ku baana ab'omukulu oyo Gaddafi oyo bamuyita Saif al-Islam oyo ali mu Libya ye Saif al-Islam mu mbeera bwetyo kansooke
kansooke nkwate mbadde njagala message ezizokka kuba mukuba essimu temwagala kuvaako esebo webale kubanga kuoli osiima ashe okubiddewa ese babekanyampewo batwagalize olunaku olulungi ashe nga tukyagendera ddala mu maaso ku mbeera bwe zityo okay tukyekenneenya message about doesn't the Chinese Red Army still exist? Revin Red Army eya China bagikyusa kati bagiyita People's Liberation Army. People's Liberation Army ngawo ne wolaba Russia yayinanga Red Army yalimu baspetinazi ne KGB babakyusa ne bakola GRU SVR ne bakola ne FSB sikutegedde message yo gwe what is exciting sikutegedde kyotegeezezza. Thanks for the program. I'm Russell here at Phone Zone, Russell Phone Zone ku roundabout ku Mpologoma ekizindalo ekinene oyo abeera ataddeko we bali kubanga kuuli. Maximum respect about I wish Africa was a single great empire and Zulu you are an emperor. Kufu Junior in Chico Rab Race Aboti Wumulamu Aboti Wamuma sikutegedde bulungi sikutegedde Aboti Wamumalamu akajanja ani gwe namalamu akajanja sikutegedde bulungi jebaliko ssebo namwe mujebale eno message sijja gisoma bagisindise njiraba sinuŋŋamu eyinza obutatambulira ku mulamwa gwaffe nziraba ezimu okay katusooke tukole bwe tuti political messages wano bana bwemuba musindika temuvuma sijja soma nga mulina omukulembeze gwe muvuma sijja kukkiriza zisoma wadde nfulumyanga webiri naye awo mpozi nga gwokubye neweeyogerera nga sinza asomye mu ddoboozi lyange bayinza okugamba ebigambo bya Aboti okitegeera saagala. Did Trump get healed? Great for amanyire mu musana kigalama Trump yawona COVID. Yes mulamu. Hello Grand Abbott, tell me about how Tibuhaburwa is deceiving us that he won't leave power until Africa has integrated. Those are lies. Kubanga we know the system just serving jo twajogeddeko ne bwejja nekiri ekiwandiko twakiraba kya National Security Council Memorandum. Okay, message zikyayikamu munda wano. Hey Grand Abbott, thanks for the program. I'm Smith around town and my question is I want to know more about how many beans olusiti that the ancient people olusiti kalike nabagamba aka family planning y'Abafrika yedda kabakamu nayo making sure tekaliko damage, make sure it is not damaged akako olusiti kabaka red nga kaliko n'obwa black for family planning myaka ebiri ng'ebisigadde webatyo baspacinga nga baluyita olusiti kalina omira kamu only one ate sinti buli mwezi omira kamukoka kiba kiteredde. Hey Grand Abbott, thanks for the okay ono tumulabye hi the Zulu do ninjas really exist? Muganzi lw'engoma. Yes, ba ninjas balinga ba assassin mu empire eya Japan. The ninjas ba assassins nenga ate bakolanga ba spies ne ba assassins chokanga ate ba operating ira wansi wa ba samurai. They are operating under the samurais. Tujja kusoma the laws of the Bushido, tujja batuzekenenya principles omusambu nabo gye bazikopa. Grand Abbott, is it true that the Democratic Republic of Congo has the most poisonous snakes on the planet Earth?
wanna be happy if answered. Mama Nantongo mukono eseta oba Kongo nedda. Kongo si ine emisoto egisinga okuba poisonous. Emisoto ejetabu ejimu gisinga kuba mu Amazon eri mu Brazil, mu Amazon eyo mu Brazil. Era nga waliwo n'akazinga ke bayita Snake Island off the coasts of Brazil kalimu emisoto egy'ebika byonna egyetabu bakayita Snake Island egy'obutwa obuzibu ennyo okamala mu mbeera eyo. It is in the Amazons mu Brazil naawo mu Snake Island. Sikutegedde Zulu webale tuweereza lwaki Kabaka Mwanga ab'eddiini sikutegedde tekiweddeeyo ekibuuzo kyo ab'eddiini oba ani akanze ng'otayipinga simanyi. I don't know ani akukanze ng'otayipinga naye osobola okukomyawo ekibuuzo kyo. Twagala kulaba wano abasajja bano Abangereza biki bye baagala oleeta ku battlefields. Do you take it dry one or the one that from the bean pods that are still moist? Okamira kakalu oba akali oinumira ku nga wakakajjamu munda mu kijanjaalo ekyo okajjamu n'okamirirawo mu mbeera eyo bwekyo. Zulu tell us how to get manpower by ancient people. Chichi mwagala ku muganda wange ono naye atandise ayagala tutwala wako kojja kimbo wa mu mbeera bwetyo nti abasajja baagiranga batya asagala bisa bintu ebyo kuno nja kuba nfuuse kojja but you can find me privately nenkuyisizaamu mu mbeera bwetyo ennyo. Hello Grande tell about Chernobyl nuclear disaster. Ekibuga ekyo ekya Chernobyl kyayonoonebwa mu Russia. Barussia baali bakizimbye Soviet nga America we bazimba Silicon Valley nga buli mugezi gye bamutwala naye radiation naata kibuga ekyo natta abantu abawerako ne evacuatinga up to now kiri awo bakireka kyokka evacuatinga naye those disaster yavaamu abantu emitwalo nga 8 okubanga bafa in that Chernobyl nuclear disaster in the Soviet Union. Muganda wange kinkwasize ensonyi ekyo kiyisaako mu mbeera bwetyo tactics weziri nkugambye nfuna bufunyi ez'ekisajja nfuna bufunyi naye ebiseera ebisinga ebireetera abasajja okubanga they are sexually weak ekisooka diet ekyokubiri weakness eya spinster muscle. Spinster muscle gwe gwomusuwa oguli eno wansi mu kabina abo abasiyazi gwe boonoona kati abavubuka bwe batandika ne bagenda mu adolescence bamasturbatinga nnyo ne gufuna obuzibu ne gunafuwa you become sexually weak ennyo kati ate ne woolya cholesterol mungi adamejinga secondary n'okupushinga ennyo okulya emmere enkalu abatulya bikomando biki ezo ezikwata munda ezita fiber kufuluma mangu kati ng'ofuna tension ng'osindika omufusu ogwo gunafuwa ebiseera ebisinga n'ofuna ze tuyita hemorrhoids oba piles ensundo z'omu kabina. Let me speak now as a scientist. Ensundo z'omu kabina olwa high tension kati oba olina okulya emmere ng'eriko cabbages tovolaba amagye as a must emmere yaabwe olina okuba mu cabbage kuba oba olina hemorrhoids togenda ku battlefield tutwala butwazi bombo and they cut them oba si kyekyo I don't accept sikiriza mu ddagala lyeryo lye bateeka wansi zibayita anosuppositories ezempeke ze basindikayo wansi mu kabina okukendeeza okushrinkinga piles ezo. Mu medicine eddagala tulina kulirya buli from the mouth era nga nagamba you can eat osobola okulya emmere yo ng'eddagala oba ojja kulya eddagala ng'emmere yo. You take tablets as your medicine as your food. Kati mu mbeera eyo ffe tukkiriza mu African system nti eddagala eryo lina kuyita eno lyo lina kuyita mu kamwa mu byakulya naki si kuliisa wansi suppository. Medicine is not supposed to pass in the anus.
naye olyo balina baziyita Annos Apostles. Kasitoba nga wazirwalako tension yeyo ng'omulina ng'ofuna obuzibu bwa constipation, okusindika ennyo, spinster muscle enafuwa, and you know ebintu ebyo bigendera ddala kumu. Kasitebera excited yamangu n'okunafuwa you cannot have anyway. But abasajja baveeko mujja genda mu bakujja. Zulu Kyakabi master waffe Olivia Gaba Beach Kampala kwetuli, abe Gaba Beach Kampala mwebale kubanga kwe muli, Olivia webale kubanga kuli n'abo bonna ku nsonga bwetyo. Did the Europeans have Addis medicine? Musana Richard from Chigarama ayinga badabuza, do they have HIV? Do they have AIDS medicines? Tegede obuza, but still kubanga tuyina virus eri psychological, then with nendala eya mu laboratory HTVL3, its medicine bagita tetrasilver tetraoxide, ate bofuna colloidal silver nagamba ly'eddagala erijanjaba over 570 diseases nokuta microbes. Colloidal silver yena tumulina naye tetumanyi bwafaanana. Ebyobugagga biri wansi w'ebigere byaffe, we can either okubisimako entaana ne tooyi oba okubivumbula tubikozese. Yes, thanks Mr. Zulu. Miss Tiana, we are following. Although you escaped, I didn't escape. Nabagamba aboku TV Africa, I'm going to teach you for 5 years. Ne Dr. Kihura Nkubaje yabagamba mukyamulaba nga abasomesa, ate for you mwesimye nze nkyasomesa na yeye every hour gisomeseza $2,000 oba tozirina, don't bother. Naye katufe kwetuli amanda, just go take no charging radio yo ne tugenda maaso. Toina namba yange nagamba genda ku page yange gyebayita Grand Abbott. Sigambye ku wolo yange ya West Zulu, genda ku gyebayita Grand Abbott ojja kubanga ogisangayo mu mbeera eyo. Dakikanda baziri oyoma asajja wana Abangereza bagala kutandika recruiting robots mu magye by 2030. Robots mu magye tujja kuba story yo tujja kugifollowinga nyenkya tuberenga tujeyongera ogitegeera. Nkugambye namba yange eri kuli ku nsonga. Abbott ono omulangira African mukaswa Katonda gyali oba nedda gwe wali omulabyeko Katonda byonna bye bagamba Katonda nangamba mugambe abadde ayambadde ki? Katonda taliyo kubanga ekiriyo bantu be batondawo concept eya Katonda. Kati Katonda gwe tulina okumanya aliwo ye mukyala kuba mwe twava. Okitegeera kuba twava mu mukyala. Kankuyimbira yakayimba for simple otegeere kyentegeeza. Waliwo kana kayimba, he came from heaven to earth to show the way. Yava mu ggulu najja ku nsi okulaga ekkubo. Kati Yesu teyava eri mu ggulu ne bamusuulawo. Why did he come from? Mu magulu ga Mary. Between her legs, a woman, she has the heaven. So oba oyagala genda mu ggulu, go in between the legs of a black woman. Otherwise tell us where you came from. Kuba be basooka ku nsi, they are the goddess. Ye Katonda wa wano. Naye oba osuubira oli abeera mu bbanga mu sky akola ki? Who can't handle money? That is a hoax. Eyo concept bantu be bagitondawo. So we don't even have time ku discussinga ku kintu kita existing. Hello Abbott, I greet you dear. This is Halima Biden. Thanks for the program. Halima we bali kubanga nawe kuli munange nga kuli ku program kwennyini nga owuliriza ku lw'embeera zonna ez'enjawulo. Naye nze nja kuba nvaawo nga Shaggy 2 Shaggy 2 what? Shaggy 247. Shaggy bisoko kwata omuzindaalo. Shaggy 2 Shaggy 247. Shaggy 2 Shaggy 247.com DJ agenda kuba kutuusako ebiddako business zonna endala ku muleereetu guno era nga toguvaako ono. Hi Grand Zulu luba lwagonya Alozio, I'm live from Mawokota.
yes luba lwagonya ali mawokota ere mu ba Mary ya chamba dobe bawa Hilda mani eyo we bali kubanga koli abe mawokota mu